okwogera ne Katonda buli kumakya yensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Mpanirizaako mwenna abalabi ba 3ABN ekya ya leero. Mukama atukoze obulungi obutagambika n'olwaleero tubalibwa mu balamu ekitiibwa n'ettendo tubimuddize. Olunaku olwaleero ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omunaana omwaka 2024 omuweereza wo ekyaleero Kizito Reagan fiira ddala mu buweereza ku Adventist Medical Center gye mpeereza ng'omusawo saba onegateko tutambule ffenna mu ky'okuyiga kyaffe ekyenkya ya leero eri abo bonna b'oli nabo mu njuuyo oba abamu muli mu kiseera kya camp meeting abamu ze mweteekerateekera ogendamu n'abalala abamaliriza camp meeting ate nzikiriza ndi obubaka obwa bakoze bulungi nnyo. Nsaba era nkutegeeze tetulina obubaka bw'ojja okusanga obulungi ennyo ku mikutu gya Avento Media egy'enjawulo obubaka obukwatagana ku kudda obujja revival era obubaka buno bwa wiikisi 7 nga bwatandika ennaku z'omwezi nga 19 omwezi gw'omunaana omwaka 2024 obubaka obwo gwe nno atannababulabako bujja kukola bulungi nnyo bona bunoonyaako ku mikutu egy'enjawulo gy'onaasanga Avento Media ku YouTube osobola busanga ku Avento Media Productions osobola okubujja direct ku website aventomedia.org osobola okudownloadinga app yo ku simu yo n'obufunira wonna w'oli kasita oba ne data ojja kudownloadinga Avento Media app obubaka obwo ojja bwa obufuna weewaawo n'obubaka obulala obw'enjawulo obuva mu production y'emu essaawa nga bulijjo weziwera 11 n'ekitundu ez'okumakya pulogulaamu yaffe ŋŋanzi ensulo ey'enkya ebegguse era nga nsuubira nti katuweeteeseteese tutambulire wamu. Olunaku lwaleero tugenda kufuna obubaka bwaffe era nga buliko omutwe ogugamba nti okukkiriza okw'obunnabbi kw'abajjajjaffe. Katuombe olw'okusaba. Taata ow'ekisa, otukoze bulungi bw'otukumye nga tukyasa omuko gw'obulamu ate n'enkya ya leero otuwadde omukisa tuyige ekigambo kyo. Tusaba Omwoyo Mutukuvu yabatuyigiriza ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Omutwe gw'ekyokuyiga kyaffe gugamba nti okukkiriza okw'obunnabbi kw'abajjajjaffe. Tugenda tambulira awo enkya ya leero, teekateeka Bayibuli yo gy'akatabo k'ennyimba era ne lesoni yo newo ogenda okuwandika ebyokuyiga. Tugenda kusoma okuva mu kitabo kya Petero ekyokubiri, baluwa Petero ey'okubiri essuula esooka olunyi lw'19 nga tunagenda mu bubaka obwo ne gattaako tumutendereze n'oluyimba oluli ku nnamba 75 olugamba nti omusingi gwaffe munywevu Mukama akuwa omukisa. Nti obubaka obwo bukoze bulungi nnyo omusingi kw'osinziira okukkiriza ekyo ky'okkiriza gusimbiddwawa. Nuno ffe abayizi ba Bayibuli tugamba nti omusingi ogwaffe gusimbiddwa ddala mu kigambo kya Katonda ekitukuvu kyennyini era tuba tuyitamu byonna bye tuyitamu ebinyigiriza mu nnyanja mayengo limba nga bwe tugambye twekwata ku Yesu yekka tajja tuleka mu nnaku mu bikemo ebyenjawulo ye yekka yasobola otuwanguza era obako oluyimba olukomekeza n'obubaka obukkaatiriza nti omuntu yenna weyenywereza ku Yesu alimuwonya abalabe be bonna ate ng'omulabe waffe asingira ddala y'omuli olyomi. Kale nno kusaba naawe olunaku luno olwaleero wettanire nnyo era wenywereze ku kigambo kya Mukama
omusingi gw'okukkiriza kwo bw'ogusimbulira ddala mu kigambo kya Mukama ojja kuba nga tonyeenyezebwa emuyaga gw'enjigiriza ez'enjawulo. Mba n'ensangi zino ng'ebiyigirizibwa bingi, atamanyi Bayibuli n'atuuka n'okwewuunya ye kati nzikirize ki? Abamu baatuuka n'okugamba nze nabivaako bonna bafere, bajja kuba bafere era bajja sigala nga bafere okutuusa lunasoma ekigambo kya Katonda n'oyawula amazima ku bufere. Enkya ya leero nno ekyokuyiga kyaffe nga bwe kigambye nti okukkiriza kw'obunnabbi okw'abajjajjaffe. Tambula nange mu Bayibuli yo tusome Petero, ebbaluwa Petero ey'okubiri essuula esooka lunye tugenda kusoma lwa 19. Olunyiro lw'19 lusoma nti, era ekisinga obunywevu tulina ekigambo ky'abannabbi. Mukola bulungi okukiraba ekyo ng'ettabaaza eyakira mu kifo ky'ekizikiza okutuusa obudde bwe bulikya. Emunyenye ekeesa obudde n'eyaka mu mitima gyammwe. Mukama mulungi, atugambye tukola bulungi bwe tukitegeera ekyo ekigambo ekyo, kubanga kikolera ddala ng'ettabaaza. Ekigambo eky'obunnabbi, ekintu kyonna ekijira mu bunnabbi kugamba kijja nga ekibadde kikusike, kati obunnabbi ne butuyamba okulaba bye tubadde tetusobola kulaba. Kale kugamba ekigambo eky'obunnabbi kikola nga etooki emulisa awali ekizikiza n'osobola okulabawo. Gwe teeberezaamu singa Katonda teyatuwa bunnabbi, twandibadde tutambulira mu kizikiza tetumanyi tuddawa, tetumanyi twavaawa. Gwe tukkiriza tetukakasa oba asobola okukola byasuubiza. Newaawo obunnabbi obwabaawo ate ne butuukirira, bwatuleetera obunnabbi obwayogerwako nga tebunnabaawo bwamulisiza ababusomako ebiringa ebikusika eby'omu maaso. Bwe byatuukirira bali abalamu baabikakasa, naffe ababisomako ne bitwongera okutuzaamu essuubi. Enkya ya leero ekigambo kyaffe omuwandiisi ayogera ku kuba nti olunaku lumu yasisinkana omunnamawulire era ng'ayina emboozi emu gy'ayagala okumuggyako. Naye mu mboozi yaabwe gye baali banyumya, omunnamawulire yagenda n'amubuuza ekibuuzo ng'era naye bandikikubuuziza. Tosobola kumbuulira ku kkanisaayo, ekkanisaayo gw'Omwadiventisiti? Osobola ogimbuulirako oba kiryawo kisinde ekyekutudde ku nzikirizeemu, kiryawo kisinde ky'abantu oba oliawo abeewaggudde ku kisibo ekimu, tyoba kisibo kibaddeawo mudinkoni yanyize n'emusumba mudinkoni n'agulayo ekkanisa eye. Osobola okunyumya ku kkanisa yo n'ogitegeeza omuntu n'agitegeera omusingi gwayo? Kati n'ekibuuzo ekyabuuzibwa munnaffe ono kitambulira ddala mu layini bwetyo, era yategeerera ddala nti ekyokuddamu ky'ayina okuwa munnamawulire ono kwe kumutegeeza Omuganda ky'ayita obuvo bw'ekkanisa gy'asinzizaamu, era ekkanisa ey'Abadiventisiti abakwata olunaku olw'omusanvu abayitibwa aba Seventh Day. Kale nno ekyo kyokka sitatimenti eyo emala okubeera obubaka eri omuntu yenna, kubanga okwogera obwogezi nti sinza mu kkanisa ey'abalindirira Kristo Abadiventisiti abakwata olunaku olw'omusanvu Seventh Day, kimala okuleeta akabuuza mwoyo gw'ekigambye nti olw'omusanvu balindirira Kristo. Ojja kwesanga nti abalindirira Kristo bawera, bangi abamanyi nti Kristo ayina okudda. Era ne mu busiraamu tukikkiriza, naliko ne mukwano gwange omu nantegeeza nti era tukkiriza nti yayitibwa Isa nti ayina okukomawo, nti yagenda tawasiza ayina okukomawo awase. Kale mu kontekisiti yo nanyo bakitegeerera, bakkiriza nti ayina okudda. Naye abamulindiridde bayitibwa Abadiventisiti,
sifuddeyo dini kijyalimu ne wabakkiriza nti Yesu ajja kukomawo era ng'amulindiridde oyo mu Adventist. Kati kikola enjawulo kiriwa. Teri abalindiridde Kristo abakwata olunaku olw'omusanvu, weewaawo eri abakwata olunaku olusooka mu wiiki olw'olubereberye olwa Sande. Kati nabayo abamulindirira nga bakwata olunaku olw'omusanvu, sabbiiti era Saturday. Era ne bagattako n'okugondera amateeka ge nga bwe gali. Ne kibaawula ku balala bonna abayinza oyitibwa abalindirira Kristo. Kakati munnaffe ono bwannyonnyola munnamawulire ajja mutegeeza ku mazima agazze gayita mu biseera eby'enjawulo bajjajjaffe ge bakkiriza ne baganywererako ne bakuuma okukkiriza ate ne bagatuusa ku generations ezaabaddirira. Omuntu amazima gategedde n'aganyweza n'agatambulirako ate n'agasomesa abaana n'abo bonna baasobodde nabo ne bakakasa bye basobola okukakasa ne banyweza okukkiriza kwabwe. Kakati amutegeeza nti Bayibuli nga bwe tugisoma, Bayibuli ejjudde ebisuubizo, ejjudde ebisuubizo nga n'ekisuubizo ekisinga obukulu kwe kununula oluyo lw'omuntu. Mu ngero ziri mu Bayibuli okuviira ddala ng'okutondebwa kubaddewo ekibiina kijja, ebisuubizo eby'okununulayo lw'omuntu bitandikira awo era kwe tujja tutandika okufuna tooki emulisa ebuziba. Adamu ne Kaawa, Adamu teyasobola kutegeera olulyo lw'omuntu lunanunulibwa lutya newankubadde ng'essuubi lyamuweebwa. Buliawo yalowooza kazadde Kayini, Kayini anaanunula agenda okulaba nti tesibwa ebitowe ebiri, naye Mukama mukozesa obunnabbi amulisa tooki mu biseera eby'omumaaso. Ebyo nno bye binyweza okukkiriza kw'abakristaayo era bajjajjaffe okuyita mu mirembe bwe batyo bwe bazze banyweza okukkiriza kwabwe. Abakkiriza nti ebyo bye yasuubiza mu biseera eby'edda, ebiseera byabyo bwe byatuuka, kyetuyinza okugamba nti at the fullness of time, tibyatuukirira. Weewaawo ate nga tulina ekisuubizo kye tulinze nti alikomawo atutwaleyo gy'ali. Kale ne banywereza okukkiriza kwabwe, ekyo kyabaleetera okwerekereza ebintu bingi ng'omwo mwe mwali gye baalinga banywezanga kwe kusinza kwe baali bategeera. Bwe bakitegeera nti ate gwe balindiridde akomewo okusinza takubalagira kukola nga bwe badde bakikola, abawulize ne bawulira ne bagonda ne beesanga nti bajja beefunira definition egenda okuvaamu munnaffe ono ky'agezaako okunnyonnyola munnamawulire. Atuuka n'amutegeeza nti ebayibuli eno nga bw'ogiraba ejjudde okusuubiza naddala ekisinga okukomawo kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Era n'amutegeeza nti okusuubiza kw'omununuzi Mesaya mu ndagaano enkadde kulabika emirundi 1527. Egyo emirundi gyonna nga gyogera ku ssuubi ery'omununuzi agenda okujja okununula ensi eno. Kale byonna abaabisoma buli yakwata ekisuubizo ekyo kyamufuula omuntu ow'enjawulo ku abo be yawangaalirangamu abataalina kyakukuumirako kukkiriza kwabwe. Weewaawo era najja n'amulambululira mu ndagaano ate empya essuubi eririmu ery'okukomawo kwa Kristo. Weewaawo mu ndagaano enkadde yayogeranga ku mununuzi agenda okujja omufukeko amafuta Mesaya emirundi egyo gyonna gye tugambiddwa 1527. Ebyo we byatuukirira kuba teri kyamulagulwako mu bunnabbi kitaatuukirira. Kale ebyo bimala otuukirira era ababisomako abamutegedde bwe bakakasa ekyo ate ne banyweza ebisuubizo ate ebiri mu ndagaano empya nti alikomawo okununula abo abamukkiriza era abamugoberera. Ejo nno tukakasibwa mu Bayibuli oba ogisomye okunoonyereza kulaga nti emirundi 319 byonna byogera kudda kwa Mukama waffe.
bajjajja ffe bonna abaatusooka baze nga bayiga ebintu bino batuuka batya okuba bajjajja ffe kubanga we bazze nga bategeera amazima gano kyabaleetera okwerekereza yonna gye baali ne bajja bagoberera ekituufu kye bayize ne banyweza okukkiriza kwabwe ate ne bakusomesa n'emirembe egiddako okutuusa ku lunaku luno olwaleero bwe tuka okutegeera nti Bayibuli gye tulina okuleka eramula obulamu bwaffe bye tukkiriza byokka biva mu Bayibuli yonna ate yokka kati bwajja namutuusa ku nsonga eyo eraga nti eno ekkanisa gyamubuulirako teyina walala wonna wejja byakuyiga byayo wabula mu Bayibuli ekiri mu Bayibuli kyokka kyekkiriza ate Bayibuli egikkiriza mu bulambalamba bwayo si bitundu abantu abaasobola okunyweza ekyo bajja bavaamu definition y'ekyo kye tuyita eddiini ey'abakristo abalindirira Kristo abakwata olunaku olw'omusanvu atuuka n'amuwa statement ez'enjawulo ezikoleddwa abantu aba era nga statement zaabwe zino zaakuŋŋaanyizibwa mu katabo akayitibwa The Book of Romans page 298 atuka amutegeza omusajja omu ayitibwa Leroy Edwin ayogera n'agamba nti nno okukkiriza mu kkoma okwa mukama kwa Yesu Kristo kuzze kubaawo emirembe n'emirembe emirembe mingi okuva emabega era ng'ekkanisa ekinywezezza ekyo eky'okukkiririza mu kudda kwa Yesu Kristo ekyo ne kikakasa nti okukkiriza kuno kuliko abakunywezezza obulamu bwabwe ne batambula n'ekisuubizo kineeno era namutegeeza nti obunnabbi obwogera ku obukristaayo bwonna nga obubaka bwe babuulira tebusimbula bye buyigiriza ku ssuubi essuubi oba kiyite hope bubeera tebuyina kyonna kyonna kyebusobola kunyumya ku Kristo kubanga Kristo atuwa ssuubi obulamu bwonna bwe tutambuliramu Kristo si ya aliwo okutusuubiza kufuna visa okufuna abaana okufuna ebyo abantu bye basinga okuyaayaanira kuba byonna osobola bifuna eriyo ababirina kyoyaayaanira leero eriyo akirina ate bwakifuna aba ayagala era ekirala ate n'ababiina era ebiweerera ddala ngaolaba obulamu bwaggwayo nabo era emirembe tebalina eriyo ababiina omugagga alina buli kimu naye atya omwavu olaba omwavu aga kunzi takutwala byange n'omwavu olaba ku mugagga agamba omugagga ne kenna akatina aga kanzijjako mugagga ne yessaako obukuumi ne beetaddeko mukuma nabo abatya kale kugamba emirembe nga tewali ne Kristo asuubiza mirembe era gy'emirembe gye giri mu ssuubi ly'okudda kwe era ayogera ku musajja omulala awandiika ebigambo bino n'agamba nti buno bwe ayogera n'agamba nti genuine Christianity is necessarily Adventist. Musajja ono ayitibwa Carl Beth agamba nti obukristaayo obwannamaddala bwogera ku kukomawo kwa Kristo gy'osinzizza eyo gye mukuŋŋaanira mu kyemuyita okusinza waliyo obubaka bwogera ku kudda kwa Yesu Kristo kuba ekyamazima bwe obusemberedde omusajja ono atugamba nti obukristaayo bwannamaddala busimbidde ddala mu kutegeeza abantu okudda kwa Yesu Kristo ekirala ekiri wabweru w'ekyo ekyo kirala era si bukristaayo ebigambo bino ebikakasa essuubi lyaffe mwe bisimbibwa weewaawo Bayibuli teyawandiikibwa muntu omu yawandiikibwa abawandiisi ab'enjawulo 40 naye nga bawandiika mu nnimi ez'abantu
ati iranga bebantu wewawa ilabo ononyi nganzi nawe. Kati mubulamu buno metutambulira nga tusoma Bible, oluusi Bible yesomwa olina ajisoma olw'ebigendererwa eby'enjawulo ebimusomesezo olunyiriri lwayinza obba nga asomye. Kale nno wewaawo n'abawandiisi ba Bible baali basobola okukozesa endowooza y'emu eyo ekimuli ku mutima n'awandiika ekyo. Ne Bible yetukakasa nti baalungamizibwa Omwoyo Omutukuvu, baali mu bifo bya njawulo mu biseera bya njawulo, naye obubaka bwabwe Omwoyo y'omu ye yabulungamya okutuuka okubaawo essaawa ya leero ne tuba nga tusobola okubusomako ate nga tebukontana. Bayibuli w'oba ng'ogisoma nga bajjajjaffe baagisoma, leero ofunako katini n'enkya katini. Bayibuli si novo, manyi nga novo naagitunulako ng'erina volyumu nnene, kano eno volyumu ntono. Nesenga oba olina volyumu nnene eya novo n'obuuza empapula zino zonna n'azisoma ndi antegeere novo kyeyogerako, ekyangu ennyo ky'oyinza okukola kwe kujja emabega waayo eno n'olaba kye tuyinza oyita nti obufunze samale. Ogenda okuyita mu samale n'otegeera nti oke ono ajja atandika bw'ati, naye makati awo gundi bajja mutta, enkaayana ejja vaano, omalize ng'obitegedde. Bayibuli yo si bw'etyo bw'eri. Bayibuli kigambo kya Katonda ate era kirina amaanyi agakwata ku mutima gw'omuntu, mutima ne gukyusibwa. Omuntu asoma Bayibuli akula, ayogerwako nga ekimera we kiba kikula, kitandika mpola kyeto ekikoola kikyo kikuwanvu yekireese ekimuli kivamu nekimera ekireeta ebibala. So abayizi ba Bayibuli tubasuubira okumera ebibala, atere ebibala ebyo ne bigasa abalala, abalala nabo ne bazimbirako okukkiriza kwabwe. Ebigambo bino eno bisoma mu kitabo kya Mako essuula ey'okuna. Kasoma olunyiriri lwa 28 kugamba lutya ti ensi ebala yokka okusooka kalagala ate ekirimba ate ngano, engano enkulu mu kirimba, naye emmere bweyengera amangu ago assaako ekiwabyo kubanga okukungula kuba kutuuse. Bajjajja baffe betusomako okukkiriza kwabwe, wewaawo ebigambo bino ebyasooka okugwa mu matu gaabwe ebimu byali bikaawu gye bali, byali bino baleetera okusalawo kw'amaanyi, naye bwe babifuna ne babikkiriza ne bikula munda mu bo, baamera ebibala nga n'ekimu ku byo kwe kwagala, kwe kukkiriza. Ate ebibala ebyo ne bibaleetera okubitegeeza abalala, nabo ne bajja nga banyweza okukkiriza kwabwe. Wetuyiga kukkiriza kuno eno kunywezebwa nnyo, naddala ng'okakasizza ekyo kyokkiririzaamu. Twatandise twebuuza ekibuuzo nti nno kisimbye omusingi gwakyo guli ludda wa? Oluyimba ne batuwadde ekyokuddamu musingi gwaffe munywevu ba kye kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda bw'okyenywerezaako weewaawo omusingi ogwo guba munywevu. Olunaku lwaleero ekyokuyiga kyaffe ekyo kitukubiriza nti ng'ekigambo kya Katonda eky'obunabbi bwe kiri ekituufu, ekyo kikakasiza ddala nti eriyo Katonda mu ggulu era ebisuubizo bye yatusuubiza ajja bituukiriza. Mukama akuwa omukisa. Sabo neegatteko tuweeyo okwebaza. Taata ow'ekisa, weebale otukoze bulungi n'olwaleero bw'otuyigirizza. Tusaba Mukama kigambo kyo kinywereze ku mitima gyaffe, abakeera okugenda okukola Mukama bakulembere, abasigala awaka Mukama waabo bakulembere. Fena tusaba Omwoyo w'amagezi yabatulungamya mu bye tukola byonna, tusobole okuweesa ekitiibwa nga tutambula, nga twogera, nga tukola, kuba Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi
nga tonafuluma nnyumba yo.